mwebali nyo mwebali dala bagenda maso nokubanga mugoberera oli kumukutu guno ogwa Uganda Lifestyle ze Salina Sif mwebali nyo bye mugenda maso nokubanga tempozi mukola nokutusa kengalo kakati waliwo mawulire agonzo kubanga tubusa maso nokubadde omulalizo gala banga agewonyisa obaga sasamaza mutabani wa Pastor Mulinde erangono yabadde Pastor Gideon Mulinde ngono mutabani wa Pastor Mulinde owa World Trumpet Mission eseguku ebyokuzikwa bye biwanvuye oluvannyuma lw'okuvambula mwese oluvannyuma lwa mukyala wo kugamba nti abalindeko ku muzika osanga agenda kuzuukira bino biri mu Uganda mukyala we yetakkiriza agamba nti omwami wange yandiba agenda kuzuukira basobola okuzuukira okusinziira ku njagala gy'abadde amwagalamu n'ekyokuba nti abadde bakatukuza obufumbo bwabwe omwaka gumu bwe buti wabadde nga munange bafumbiriganwa ebbanga eriyiseeko lya mwaka gumu gwokka bino bino bijje mu kaseera mutabani wa Pastor Mulinde ono nga amanya ge Pastor Gideon Mulinde nga naye abadde pastor omanyi ba pastor ennaku zino beegumbulidde omuze nti n'abaana baabwe naddala ab'obulenzi munnange nabyo kati byafuuse simanyi oba sijagamba nti byansikirano naye kirabika nga buli azaala omwana omulenzi nga pastor naye amwagaliza kubeera pastor abamu babasomesezza okubeera bapastor abala munnaye bakiyingiddemu mu mbeera yonna kubanga taata kyali n'omwana kyali abala bakibayigiriza munnaye ne babanga bakikutewe batyo okugeza mujukira Pastor Augustine Yiga omwana we kakati musumba mulamba era yagenda maso nokubanga asumba church ye kawale yali yomugenzi Pastor Andrew Jengo mukasera kano yakikwasaganya mumanyi bulungi nyo wali site za wali bwayise Makerere Pastor Jackson Senyonga mutabani we Joshua Senyonga naye kati musumba ajukira nti yawadde yakawana okumukola embaga mawuuno kakati n'abalala ndoza mubamanyi eyo nga batabani bwe bagenze maso n'okuba nga bafuuka bapasta naye n'omukulu Pastor Mulinde ndoza lumumumanyi ogambye chachi ye World Trumpet Mission eseguku ne mutabani we pasta abadde afise pasta oba abadde pasta Gideon Mulinde naye ngono ku myaka gye mito bambi abadde yafuna omukyala oba abadde alina omukyala gwebadde bagenze maso n'okubanga abeera bonna omwaka mulamba mu bufumbo obutukuvu ng'omukyala oyo ye Faith Mulinde pasta ono oba pasta omutono yagenda maso n'okubanga afuna obulumi mu lubuto oba yafuna obuvune mu lubuto n'agenda mu ddwaliro erya Yesu Akwagala Medical Center Seguku era we yagenda mu ddwaliro nga ye yeetwala n'okwetwala ngawulira sitali bulungi kwegamba olubuto lulimu embeera ebyokugulumba munnaye olubuto luno luzibu nnyo era abantu abalina complications mu lubuto mubere beegendereza nnyo olubuto kitundu ky'omubiri ekizibu nnyo kirimu parts nnyingi kakati wowulira nga olimu obutali butebenkevu munnaye dduka mangu mu ddwaliro mulimu akawago mulimu akataago mulimu ebyenda ebinene n'ebitono mulimu ekibumba kwegamba mulimu ebintu bingi nnyo kakati wowulira mu akantu konna tomanya kiki kivuddeko buzibu weyagenze mu ddwaliro munda ebintu tebyatambudde bulungi abasawo badde batandika bwe batya okubanga ate mpozi bamukolako bwatyo n'ava mu bulamu bw'ensi eno akitalo weyavudde mu bulamu bw'ensi eno munaye bamuzizaayo ate mpozi okusobola okubanga munaye olumbe balukuma ebintu tebyatambudde bulungi ne bamuzizaayo okubanga okuma olumbe yadde wakuzibwa ku lunaku lwa sande naye ab'emikwano ab'enganda kwossa n'abako ab'okusayidi ey'omukyala kwossa ate mpozi n'ab'omikwano aba Pastor Mulinde kwossa ate mpozi ab'oluganda naye kusayidi ey'omukyala basabye nti babalindeko abamu badde batambula okuva bweru wa ggwanga abalanga bali bitundu byewala ne basaba ne bagamba nti tulindeko tusobole okubanga naffe tusibula omwagala waffe obanga tufuna omukisa okubanga tumuziikako kakati nno munnange byabadde bikyali awo ne mukyala wennyini ono gwe nkugambye ku gwadde baakafumbiriganwa okumala omwaka gumu n'avaayo n'agamba nti banaye mulindeko okuziika bba wange mulindeko okuziika bba wange
bawange ayinza okuba nga akyasobola okuzuukira kugamba bambi abantu abamu abakyala abaami abaana kwosa n'abazadde bambi oluusi bawunga naddala nga baviiddwako abaagalwa bwabwe nti osanga omuzadde nga aviiddwako omwana we nga mutuufu abadde amuyamba mu buli kimu abadde amwagala nnyo asobola okuwunga n'ayogera ebitakwatagana osanga omukyala nga afiiriddwako bbaawe nga mutuufu abadde amwagala okufa kugamba naye asobola okuwunga n'atandika okwogera ebintu ebitasoboka ebitakwatagana newesanga mutuufu yeetaaga okuba nga abudaabudibwa okugamba bingi nnyo ebiyinza okuba nga bimutuuka kale bambi nawe n'omukyala omusaasira ku mwaka ogungu yadde bakafumbirwa na laavu eba ekyali nto laavu eba ekyatinta omukwano guba mungi sigamba nti ababa bamaze emyaka emingi guba guweddewo naye kwegamba ebiseera ebimu naddala laavu empya mwaka gumu oluusi tebannafuna mwana oluusi bafunye ebiseera ebisinga eba nnyingi nnyo era eba y'amaanyi nnyo era omukyala ono yeyali ajanye agamba bannaye omwami wange mwiddeko muziika ono ayinza okuzuukira oba agenda kudda engulu kwegamba nga takikkiriza bambi nti omwami yagenze oba yavudde mu bulamu bw'ensi eno era okusinziira ku basawo badde tebannafulumya report ekwata ku kiki ekyagenze maaso n'okuba nga kitta mutabani wa Pastor Mulinde oba Mulinde Gideon naye nga nabo bagenda maaso n'okuba nga bakola ekisoboka okuba nga bagifulumya era ono agenda kuba nga aziikibwa wiiki eno etandise saidi zeeri e Kabembe Kanganda mu disitulikiti ey'Emukono gy'agenda okuba nga aziikibwa kitalo nnyo munaye bya Katonda weebityo bwatyo bweyagize ate mutabani wa Pastor Mulinde ebibye kakati eby'ensi tebikyaliko naye nga bambi abantu abafiiddwako abaagalwa baabwe n'abantu baabwe ab'omunda mubagumyangako si oluusi kutuusa mukolo naye oluusi bambi embeera ebatabukako nga takikkiriza tabitegeera oluusi omuntu osobola omugamba nti guma naye waliwo ebintu ebitagumiikirizika naye ate nga tulina okubeerawo ensonga lwaki abantu aba beetaaga okubudaabuda okukakkanya n'okuba nga ate mpozi babeesebwesa okuyita mu mbeera eyo ebeera eyakazigizigi kale mwebalinnyo okuba nga mugoberera nze Salina Sifa Kuume atakuumira mpeera.